abakiriza mu Kristo bakozeza onaku Yesu bamutirako eranga abantu batambuza omusalaba mu ngode zitalizimu wano mu kibuga Kampala bonna batambudde bolekeso kya odi Kampala bwe bakuŋŋaanidde ssaababezi b'ekkanisa ya Uganda Reverend Steve Samuel Stephen Kazimba Mugalu asinze onasaba abantu bonna abatwala amabaati gabawejere b'ekkalamojo okugazzaayo bunnambiro ngatiga kubisiddwamu unagamba nti abantu bangi basula mu mayumba nga mabaati n'enzigi bibbe ngera bisiba birajana Kazimba era asabye abantu 10 okusaddaaka ennyumba zaabwe kubanga saddaaka zaakuma ku lunaku lwe batta Yesu. Mwongeremu Ssaabasumba w'Ekkereziya kitaffe mu Katonda Paul Ssemwogerere avumidde ebikolwa ebyeko ebikyasa ensangi zino byasabye okukomezebwa bunnambiro. And learn to do good and seek justice. We need God's grace to overcome our divisions and to uproot systems and structures that have contributed to the fracturing of our communities. Ssaabasumba Orthodox Muzeyi Erinmas Muzeyi, obubaka bwayisizzamu ababa yamba nga singa oyamba Katonda naye aba wakuwa kisingako. Era twakulaba ddungu oli mulwadde kubanga oli mu kkomera ne tukutambulira oba ne tukutambula. Kabaka alibaddamu nti mazima mbagamba nti buli lwe mwakikolera omu ku bagonda bato mwakikolera nze. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomu.